Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagadde mbalage eddagala lino. Ono ayitibwa taaba. Taaba ono ddagala nnyo ku ggwe alina omuntu gw'osuubira nti alina by'akukola ebitali birungi, akwogerako ebitali birungi, okusingira ddala ng'osuubira alina by'akusindikira, alina by'akukola ebitali birungi. Beera ng'okozesa taaba ono, agenda kuba akuyambako. Beera ng'obitabangula ebyo byonna by'akusindikira bibeere nga bimuddira. Okusookera ddala funa taaba. Taaba ajja okukuyamba obulungi. Taaba, funa taaba ng'eyamusimba tomumanyi. Tugeze obadde otambula osanze ekikolo kya taaba, kinogeeko ebikoola, beera ng'obireeta ewaka, beera ng'obyanika bikale bulungi. Bw'ofuna ebikalidde ku muti kwennyini ku kati ako aka taaba kiba kirungi. Kati nga bw'olaba bino, bino bikalidde ku muti. Bino ebikalidde ku muti ate bikola bulungi nnyo nnyo nnyo. Kati bw'ofuna taaba oyo mwanike, naye mwanike eno ewava omusana oba muteeke mu nnyumba akalire mu nnyumba oba mu kiyungu. Bw'amala okukala, nkusaba ofube okulaba ng'ofuna ettaka omuntu oyo gw'osuubira akutambulirako, akuwalana, akwogerako ebyo ebitali birungi. Mutambulireko, bw'ofuna w'alinnye oggyewo ettaka, yoolawoko ku nfuufu oba ku ttaka, ettaka eryo lireete, ddira taaba ono mukolemu ensaano, gattamu ne ku ttaka eryo ly'oggye omuntu oyo w'alinnye gw'osuubira akutambulirako. Kati bw'omala okukola ensaano n'ettaka eryo ligattemu, teeka omuliro ku luggyo. Bw'oteeka omuliro ku luggyo, beera ng'oyiwako ensaano eyo enyooke. Wano mu kunyooka oteekeddwa okubeera ng'oyogera, beera ng'olaamiriza. Osobola okugamba nti by'onjogerako byonna mbitabangudde, njagala bibeere nga bikuddira. Oyogereko ogambe nti by'onkola byonna mbitabangudde, njagala bibeere nga bikuddira. Bw'otyo bw'oba oyogera, bw'oba olaamiriza, by'onjogerako byonna mbitabangudde, njagala bibeere nga bikuddira. By'onkola byonna ebitali birungi mbitabangudde, njagala bibeere nga bikuddira. Bw'otyo bw'oba oyogera. Eddagala eryo beera ng'olinyookeza nyookeza ku makya ne kawungeezi. Omuntu oyo ajja kubeera ng'akwesonyiwa, ajja kubeera ng'akuvaako. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.